Somedwa omwandisi w'emisango ku kkooti ejulirwamu ku Trade Tower omuli amyuka Ssaabalamuzi Alphonse Awunyi Dollo, Barishak Chebrioni ne Steven Musota. Mu nsala eno, banka enkulu eragiddwa okuliyirira Dr. Sudhir Parelia ensimbi zaasaasaanyizza mu musango guno olw'ensonga nti yayina obujulizi bwonna obulaga nti banka enkulu obujulizi obwaleetebwa bwali tebumatiza kkooti. It is thus dismissed with costs here and the court below. Kinajjukirwa nti omusango guno gwasookera mu kkooti enkulu era Dr. Sudhir Parelia n'amegga banka enkulu era ne bagiragira okuliyirira Nagagga ono. Ebimu ku bikwata ku musango guno kigambibwa nti banka enkulu bwe yayengeddukanya Crane Bank, Dr. Sudhir Parelia akozesa olukujjukujju n'ajjamu ensimbi za Uganda 397,000 yekyawakanya ng'ayita mu bannamateeka be okuli Kabasi Joseph Masiko ne Jet Tumwebaze. Tuli basanyufu, of course, grant waffe musanyufu era mumulabye musanyufu nnyo. Kkooti egambye bamuliyirire ensaasaanya gy'atadde musango, ate kkooti egambye nti talina kusasula wadde 10,000 Bank of Uganda kuba baali bazze nga bagamba basasule. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abamu ku babadde mu musango guno era Dr. Sudhir Parelia n'asaba ba banka enkulu okweddaabulula beenaazeeko enfuufu babeere nga bakola omulimu guno awatali kyekubiira. All the lies that central banks said are exposed. They took 476 billion shillings in the name of Cranberg. Where is it?